Masibe mtia barundi yawe kumide kwenye YouTube channel. Amanya gange bampita kwa witudi. Ila nga njagala nkwese guno mkisa mbabu zeko. Yona yona je msinziro kubanga mbeirako. Nga mulaba video za feze nja ulo. In case wabela nga tunaba subscribing. Ama na mama subscribing kwa YouTube channel ya fe. Updates zona zona mauli rego na gonaga kabyo gasanga wano. Amanya anze kwa witudi. Ila nga right now muziki dizembatuwa liyo mbozi ya fe ya lelo. Mbozi jengendo kubanga mbatusa kwa mbozi educate training right now. Edi kumimua java na Uganda. Mboze ne kwata kumwana mwala Diana Nabatanzi no musajja bamuita Rwasa. Rwasa over the weekend yavuddeyo nagenda ewa mchala we bamuita Angel na Mwanjula edanga baba de so happy omkolo gwaba de so successful bayimbi banja abatendize guno omkolo wabula omkolo gwe gwawedde twasobodde okubanga tufunako interview ya yomusajja ono Rwasa edanga yavuddeyo natangaza kuchaliwa wakati we ne Diana Nabatanzi edanga ye Rwasa agamba Diana Nabatanzi kyabalemya okubanga omukwano gwabwe gugenda maaso yenga ye Rwasa bino si bigambo bya Crowitudi ya agamba nti Diana Nabatanzi mbute alina mpisa yalita muvaluinga era navayo nayogera ebintu bye yakolera Diana Nabatanzi agamba yamugulire motoka yamugulire nyumba yamuzimbire nyumba yamuwadde business bingi byayogedde Rwasa era navayo nakubiriza n'abasajja mwena mwena abali eyo abalina kasente kawe nti kyoyagala ubo ina sente ukyetusaako ubo yagala nyama ngo gitemesa nayogera na bingi byonna byonna mugenda kuba mu biraba mbatwale musoke mulabo omukole engeri gye gwalimu nga omusajja gobayita Rwasa ayanjula mukyala we Angel bayimbi banja abali kasarini kusasira yaliwo naba kuba muziki soka mbatwale ku mukolo sigenda kubanga mbogerera bingi tukomao tovao omukolo ngubaliriza ekisoka guntambulide bulungi zinganze umbuzi zo mugole umusisinkana wa umugole yani utya umugole yani umwana muwaro ye Angel malaika eri nyeryo nina muwara wange neye Angel mwana muwara na musanga mukampala nengi janga mwete gire za mwezi kwa mkara nenda banga ine mpisa okusinga kumikwano janga jimu jimba dina yu mbeja sumulo suno kakati wendalaba anga asinga kumikwano jimba dina yu nemuhagala anjagala nindo kulaba anga te aine na kwelinge yangu taina tata taina mwa chuma yu nenda bibizibu bya kufanaga na muno ya nsalawo mwase uvanyi marwa abakazi waba wa mikoro ja gukunjo longa je mumanyi ngamba wa buli kimu nefayo nyo nenga tibamanyi rwasa nsalawo kyende yanyo ne anyanyo wabo ele sa nyele nina piti mbu kwa mkazi ono mazen pangaji mazen ayo pangaji upanga loloza kulite banga wanda banga achili mbeko hee msa ula nukula buru wali ilo hee mchano uwa mkwa anu wali ni mkwa anu mkwa anu kama anu mkwa anu mkwa anu mkwa anu mkwa mazen ayo miezi ania kugambi miezi nzi mazen ayo ndukudenga mwetegereza miezi ngeye tano ngatetegereza pakuba nalabye nga empisa kyekyo ngaali kiriyo okusinga ku balala abantu abasinga baawudi nti ogenda kwanjulwa balowooza nti Nabatanzi agenda okwanjula kategotyogera Nabatanzi twagala okumanya kasika kubuze si mutima mubi kwa muno mwe mudabala mu wano na abachala wa wakafuna ba TV presenter ba meka abantu ko kuchinga ba chakitwa kwa kati mumuroza muroza sai na sente zikola kino kiche sai na atenga wali kumpimitia na ro bomanyayo sikyo cheche gana kakati mumuroza kicheche nema ogende nje na kaseki
Kubango no on a surprise. If you forget to bam, Ginji ne taga. Kale ukubiriza abantu nti bwoba owulira ng'olina ky'oyagala ng'ate olina obusobozi obukyetuusaako kyetuuseeko ono hati namba mmeka kyekibuuzo sijakiddamu siri musiraamu bwola abazze boogerwawo n'abamu tubawulira zaalo toto enaakolagana ki naye zaalo toto balira kuba igamba eddene naye zaalo toto yagezaako okuba mukwano gwange ng'akyala nnyo ne kirabu yange ng'ankolako omukwano naye ndowooza yalina kyayagala kyesaatuukiriza kisuubira y'omu ku batizikuza etabatanjaga ekirala ntiddo kyogera ku nsonyi kiki ono yasembyeyo oba waliyo n'omulala jja bwananyiiza nja kukola ebirala obulamu gye bweyongera ntambula na bulamu bwe bunvuga waliwo enjogera y'ennaku zino etambula kola sente weyagale yes kukitwale nti nnomu webalezo kola sente weyagale omanye amakulu gaakyo nedda ssebo bw'oba ne sente olina okweyagala teweesembereza bikuteekako stress olina kwesembereza bikumalako stress enjo azze kumalako stress mutereera mukulu lwasa kagambo kikogamba abakazi abakwepikira nga bangi abakazi abanepikire banesonyiwe okigaka n'akaseera ka enjo abawala mbagambe ekintu kimu mulina okwegobako mwoyo wabwavu abagoberera tegeera mwoyo w'obwavu mwoyo wabwe abakugoberera tekitegeeza nti nno olina kuba bubi nnyo naye mbeera mwoli namuwa bizinesi n'omugulira emmotoka n'omuwa ennyumba n'ogiteekamu buli kimu naye asigala nti mwavu sigamba nti mwavu naye kwegamba obubaka bwe erina batanzi obubaka njagala mukakasa aba munamulabako kati ebiseera mbakulisayo nnyo mu vidiyo ndooza mulabye omugole engeri gye yabanyumamu n'omukola engeri gye gwatambulamu n'omusajja ebigambo bye yakola ki bye yayogera simanyi kiki kigenda mu maaso mbulamu bwa Diana Nabatanzi kozi ne show kyagikwasaganya abasinga bagamba nti Diana Nabatanzi yaziba omuma siri shuwa kwekyo naye nga tujja kuba tunoonyereza in case wetunabeera tubifunye amawulire agasingako wano ngenda kuba nkomawo nga mba updatinga sigadde nze kowitudi mbagala nnyo banange musubscribinge ku YouTube channel yaffe eno update zonna amawulire gonna agakabye mugenda gasanga wano bye.